kitalo nnyo. Ekyamazima mukulu Alex mukulu saawulirako ku bulwadde bwe, naye nabadde waka kati nenscrollinga bwe nti ku ssimu social media kati nga kuliko omwana ataddeko nti Alex mukulu afudde, kati nendowooza bya social media naye nenyongera okuscrollinga ndabeyo omuntu eyesigika oba ekitongole ekyesigika nga kibika Alex then nsobola okukola ki okubikkiriza. Kati bwe nascrollinze ngera siraba kyenavudde nkubirako ku mukwano gwange bamuyita Aaron Kabaale. Aaron yeyankubidde nangamba wa ebya Alex obiraba konze mbadde mbiraba wano ne mugamba bituufu oba naawe olabanga binda nangamba abituufu awe nategeredde okufa kwe. Obadde omumanyiko on a personal level? Yes, situbadde nti tabadde mu generation yange, abadde eri mu generation y'abakama bange, naye nga namusisinkanako edda nga tutandika. Twalina ekibiina bakiyitanga Univox Mirrors nga tunatandika Eagles. Kati twalina show ku Pride Theatre awo. Twakolanga Friday emisana, Saturday nga tukole emisana n'ekiro ne Sunday emisana n'ekiro. Kati najjaawo bagitanga Pride Theatre Corner, Pride Corner yalinga ka restaurant. Ne tumweyanjulira nga tatumanyi, tumweyanjulira tumugamba ffe ba Univox Mirrors era tugenda kuba wano ne show this weekend. Naye obuzibu bwe tukyayinamu omuzanyo twagumana na byonna naye tunoonya ssente zikola stage. Kati naga stage eta ntumugaje tugenda okukolerako ssente tezinnawera. Nagamba muyina show 5, Friday muyina show ya emisana, Saturday emisana n'ekiro, Sunday emisana n'ekiro. Kati sigenda bawa ssente ngenda bawa amagezi. Mudire show ya Friday emisana mugitume Mad Show. Kati ekigambo Mad Show ne bwe munaakuŋŋaanya ebisanja oba ebipapula oba ebigoye ebiyulifu ne mubiteeka ku stage, omuntu agenda agamba nazze kulaba ki Mad Show. Enkeera ku Saturday mugijjewo mujja kuba mufunye ssente ezitimba stage, then mukole stage ku Saturday ne Sunday eri kwegamba namutu you see kati teyatuwase nze natunulira omusajja oyo gyeyaja yagamba nno muyina shota eno ey'emisana eno mugambe Friday tugenda kuzanya show bagita Mad Show. Kati buli omu aleeta oba ngoyeze oba biki mubiteekeko ku stage nga tebitegereka terejja balenya buli omu ajja agamba moreover Mad Show asasule Friday bwegwa muzijjewo mutimbe shoje stage yembadde mutegeze ya Saturday emisana n'ekiro then ne Sunday mumaleko. Though twafuna ssente mwami Senkubuge n'ekibuga baatwa kuba twali ku Pride Theatre naye nze nasigala neewuunya kirowoozo ky'omusajja oyo kiyatuwa. So abadde muntu muyiiya nnyo. Okuyiiya kwe kubadde so poetic. Uganda bwe yali ekuza emyaka 3 egya independence yawandiika omuzannyo ne n'agutuuma 30 years of banana. 30 years of banana. Kati nga n'akwata gita n'ayimba tulya matooke butooke okumala emyaka 3 malamba. Tulya matooke butooke kati nga kyakozesa akalango. Tugamba matooke ki Uganda geerya. Kati n'akuba ebifaananyi by'aba presidents bonna bali bafuzeeko Uganda naye nga tebirina matu n'abitimba obwati. Kuba nagenda nendaba omuzannyo naye n'akuba ekya President Museveni kyo nga kirina amatu. Najja n'azanya yagenda okutuuka mu interview nga nakyakijjeeko amatu. Kakati President kyamuwaliriza okusindika statement n'agamba nedda Alex mukulu nze mpuliriza nze nina amatu nenga this man can act n'akola statement kwegamba ebintu ebyabanga poet ng'olina okuba ng'obitegeera. N'olwekyo kiyinza okugamba tutufiiriddwa omuntu atazzikawo ebitali bya bigambo wabula nga agamba statement n'ekutuulamu. Yes. Tegeza wafiida abadde impactinze nnyo entertainment industry. Yes, impact ye nti ne bw'abadde ng'anyumya bunyumya naawe ng'osigala olina kyoyiga, ne bw'abadde ng'azannya ng'osigala olina kyoyiga.
mwe kati emyaka gyammwe mbasinga naye show ya Alex mukulu nga omuzannyo gutandika osasula gutya nga nzo kugamba nti mugenda kuyingirira omutwalo gumu mu 1,300 olya that statement sente zigenda okuyingira show buli muntu agenda kusasula omutwalo gumu mu 1,300 ogamba kati atutawanyiza ki kati lwaki teyatugambire kale ddala gumu kitundu oba gumu 2 n'otandika okunoonya ebisatu kati nti gwe omulabi ng'ogenda okujja mu show nga yakutawanyiza dde omutwe bw'okugula basasula omutwalo gumu mu 1,300 n'ogamba kati so abadde so creative. Yes, twalema okuzimba stage nga sente zitubuze yatuwa amagezi n'agamba ey'emisana esooka mugitume Mad Show sente zemujjamu kubanga ekigambo Mad oli ne bwetaba ntimbe bagambira eno ki Mad Show kati kyasala costs zonna so ebyo byatuyambanga okuyiga.